okubira nga ate tufumba. Okay, tugena teka teke chokula kye simanyi bulungi otuyinza kiyita naye tuyinza ziyita chips kubanga tugena bisara mu bupiso obutonotono. Awonno bwofuna n'ofunirako ekyokula kyonna ekirala kyoyagala naye ka tufumbe chips mu ngeri gye tuyinza okuba nga tusobola. Funa obumonde bwate ng'obuteeka mazzi buleme kubanga ate buguba. Bumalo buteeka mazzi omaze bwata bwonna buweddeyo. Ekirala kyenyinza okusaba okwata akamba obusalesale. Sarasala bo chips, sarasala mo butundu. Chip kitegeeza katundu oba akantu. Ya, sarasala mo chips nga bwobwagala tulina obwambo bulina obulina shapes ez'enjawulo nti bw'osala akamonde kaleeta shape ya njawulo. Naye kozesa konna k'olina ewaka akambe konna k'olina k'oba okozesa obusalesale bulungi. Bumala obusalasala ngenda kusaba obuwoze. Bumala obusalasala ddamu obuwoze newankubadde obadde obuwozezza nga tulina busalasala. Bumaliriza okubusalasala ddamu obuwoze. Bw'obuwoza ngenda kusaba ofune a clean cloth tubano ne butawels bwetukozesa mu kitchen. Oyinza okuba ng'olina akako okozesa akali clean enough osobole okubanga obuteeka mu kagoye n'obukubakubako kubanga kusiimuula naye tetujja kuyita kusiimuula. Tufuba okulaba nga tubumalako amazzi agaba galiko. Kugambye tumala obuwaata owaata oteeka bulungi nnyo mu mazzi buleme kuguba. Then bw'omaliriza ogenda bukwata obusaleesale ng'omaze obwoza busaleesale. Bw'omaliriza okubusalaasala ddamu obwoze. Bw'omaliriza okubwoza teeka mu kagoye owumbewumbeko mu ngeri gy'okubuggyako amazzi. Then bw'omaliriza ngenda kukusaba obutekewo obutaddi. Funa bino ebirungo wammanga bye tugenda okukozesa. Wandika butto, owandike black pepper powder, wandika red chili powder oba osobodde omufuna. Gwali akamula alimuwandike red chili powder. Black pepper powder ne red chili powder byawukanamu mu kala ne mu mpunya ne testinga empulira ku lulimi byawukanamu. Nfunire engano eyina kuba nsamusamu. Funa amagi okusinziira ku bungi bwa chips zaffe obumonde bwaffe obungi bw'obumonde. Obw'omaliriza okuwandika ebirungo ebyo, omaliriza nsuubira okubumaliriza. Kati gw'ayagalamu flavor endala osobola okukozesa rosemary omusekule aba mukalunga musekule oba osobola okukozesa budalasini omusekule owa powder naye aba akola. Bw'omaliriza byonna ngenda kusaba obumonde buno obukwate. Kugambya amagi, engano oteekamu red chili powder, noteekamu black pepper powder, noteekamu rosemary omuse oba noteekamu budalasini omuse. Tobiteeka wabbali. Nga obifunye byonna nkubadde nkugamba kubiwandiika, tugenda kufuna engeri gye tugenda obikozesaamu obiwandise bulungi. Obumonde w'obutadde well and good buli we buli. Kati funa eggi lisuulemu, lindako tabula wabula kuba bukubi ggi oteekemu obumonde obwo mu chipsi zaffe. Kwata black pepper powder oyiwemu, okwate black kwate red chili pepper powder otekemo, olindeko tabula. Kwata omunnyo otekemo, ogenda sembyayo ngano, otaddemu ne rosemary powder oba udalasini oba powder. Bumaliriza byonna biteekamu, teekamu engano awo then otandika otabula. Tabula bulungi obumonde bwaffe buno olabe buli kimu nga buli kamonde kaliko ebikutteko obulungi. Then bw'omaliriza okuba ng'obitabudde bw'otyo, funa butto
omulungi atali mukadde omuteke mu sefuliya fumba ku muliro ogw'ekigero. Omuliro omutono ennyo bujja kunywa nnyo obutengejje kuliko eŋŋano entonotono. Ate bw'obeera nga okozesa omuliro omungi gujja kububuka emmere yaffe eno oba obummonde bwaffe oba chipsi zaffe zibabuke mangu nga munda tezinnajja ng'obummonde tebunabakujja. Wabula okozesa omuliro ogw'ekigero nti gubujja kuba bujja mu peesi ennungi. Bw'omaliriza bw'ogenda bufumba eddakiika bbiri ku ssatu ku muliro ogw'ekigero obulungi. Naye ngenda kusaba making sure nti bwonna obutaddemu omulundi gumu buleme kumala ku mirembe. Then bw'omaliriza ogenda kuddamu obufumbe ku muliro omutono eddakiika ttaano. Awo zira eddakiika ziba zituyambyeko okuba nga bujja mu ngeri ennunga mu munda, then ne bo browninga ku muliro omutonotono. Bw'omaliriza kino ky'ogenda okukola, funa paper towels oba serviette oba empapula za mawulire oba kyonna ky'osobodde okuba ng'ofuna. Teeka mota doba mu kibbo oba mu kataasa, wonna ogenda oteeka oyaliriraho bulungi, obujje mu buto obuteekeho. Lwaki tobuteeka ku paper towels ezo oba ku serviette? Nti buto abeera excess oba abeera asigadde mu bumonde buno ayongera okubanga yekenenula ne bino bye tukozesezza. N'otamulyanga mungi, gwalya kamulali ojja womerwa nnyo. Gwagamba nti red chili powder omutya n'okozesa ka black pepper omugera bambi batandika kutandika kubanga mu mufumbisa omugera olw'ensonga atera okukayiriramuko akawa woteekamu omungi ekisusa akawa. Then bw'omaliriza ogenda teeka ebyokulya byaffe ku ssowaani. Omuntu musavinge nga bw'okirabye oba muweereddeko ki oba ki. Eyo nno y'enfumba ya chips gye tuyinza okuba nga tuyiga olunaku olwaleero. Tubiveeko biri bye tuba tufumba bulijjo, wabula tukyusa mbukyusa ebintu ne bitereera. Mumbejja Freda Fad Entalom ne Veritas muwala wa tatawe akanyomero jokoni, programu bakyala bazira, musibe bulungi, mweraba.